Aviator, aviator. Inze, in my entire life, mbade sirabangako muvubuka ataina buongo nga muvubuka ono. Mbade sirabangako muntu ataina buongo nga muvubuka ono. Ngatona bakubako choyogera soko kole research. Ngatona bakubako choyogera. Kola research, omanye choyogera ko chili relevanti obo malagasa mano gumuwa kukulinga chapate numeko. Chino chivubuka wachijia ya kasimuka acho, nga chiketu nuzamu, nga chita nikokulo ozambu, choyogero luzungo, lokuwe mandua ya kakoboza, ne ya kasegu, emutula kumutu ne muletero kogerera munnimi. Omuvubuka ono ayogera ebigambo biri contradicting, olwokuba ye village champion, ewangula empaka z'okuddukira mu kutiya. Asabuka ebigambo ava mu toyi nga amaze okupa matana abyengalo nadda mu mmere n'alya lwaki olya B aviator. Kitukwasa ennaku nti oyogeza njala bweba njala some namba ya mobile money nkutereko sente ogula obwongo. Kubanga ebintu byogera biri so abnormal sekuli kyaza ndi tumbavu. Ekituufu kintu one you the hobo pejoratively obuhobo tuyinza obutabigenda mu nnyo ne lwaki okera ku makya n'owa statements eziri aganaga. Gwe aviator, muna ya aviator te yalo uzambu ayogera nyoru zungu, na muna bia alumbie fangoni. Na yukubuli aviator, tuja kuteka woja fe. Fe tuja kuvuma, tukuteke woja. Obadde mulai mulai tebanga liyuna, alie nita kuogera angako. Atenga akumanyi, sija kulimanti takumanyi, ateke do banga akumanyi. Neba na abana, webala banga tebachari mauli, they are no longer relevant. Ngaba manyachichia chitrendinga, masanyalaze gali kuwani, gali kuwalien, ngabali pali yenu. Jukira fe alien fe tulimbuaze, oyo muogera kukatono fengatuwa kuamba denda. Ewe yolo oza tino yogero oluzungu mkwanu, nafo oluzungu tulumanya atetu alusoma. Gwe avieta chonsinga chiri echi, avieta onsinga echi intu echi, onsinga bunene mpozi nobu siru. Toina chila la go aviator loza mbu go singa kuna magezi. Oloza nti ku internet gwe go yogero luzungu. No mwesa wabebe ha. Asa wabebe tisha fefe ha. Asa wabebe tisha fefe ha. Asa wabebe tisha fefe ha. Maziga ambizi. Bumanga toina biya kuogera silika kaka na fumbiro mukaze mela alie. Tula mfumbo bote benkere. Bino biya kusuke ntegeira. Wanda tuli ku Netflix oba na Joe World. Wanda tuli mu reality mbozi za babanda. Mbozi ngo yagala zeyi, bobango yagala kweli je mazina genchima, making a sure manyo kubibya ngo ina no mukira. Aviata tukula bula ne sekula bula wenna va kufangon. Ogwo mtu okukulinga laddu, tujja kukwate yenyo, tukumyule tukwate utida tukwate jinya tukubajinya mwogwo munyo. So before nga tunaba kulumba fangon, manya ntinafe jojja tetuliba angu. Aviator abana bajja kuvuma. Tula batu no bakuvuma avuma dagoja. Hey, bavuma avuma damuganda wangi. Waluwa bivume bipia bili musto kongo. Wate tunabi ulira konga bigenda geza seze wakugwe. Nze nkubu ulira. Watch your steps. Tukulaba. We are following you up. We gendelize.